Endobeso. Ku 96.3 Tifama ekintobole ky'omuziki. Endobeso. Hello. Halo, Hello. gyebale. Kale so naija ko. Nze bampita mukunja wa BTFM mu ndobeso wano mu program Sisimuka ku makya. Oh, nganto okuwuliza ssebo. Eh, waŋŋambye nkukubireko. Ee ssebo. Mbadde njagala okunnyambako. Ekyo kye mbadde njagala okumanya. Aha. Nina omukyala wange. Eh, Bamuyita Nagawa. Twali twafunamu obukatakkaanya emabega awo. ne Nagawa. Mukyala wange bamuyita Nagawa. Aha. Twafunamu obutakkaanya Aha. naye nze nagenze okunoonyereza nnoonyeza eyadda nga alina omukazi gwakolagana naye. Erinnya baŋŋambye erinnya lye baŋŋambye lye bamuyita Ssenga ate omukazi oyo baŋŋambye mukazi muzibu nnyo akolera amalogo kutambulira abantu bintu bwe bityo bwe bityo. Aha. Naye baŋŋambye mbono yali yagenda kyatwagala Nagawa oba oyo omukazi ng'ayagala kunsiraanya mbe nga tekyafuna mu buli kimu bizinesi zitambula bulungi nga buli kimu nasiraana. Kati kyesitegedde Ssenga ye mulogo. Ssenga Ssenga mukwano gwa Nagawa. Aha. Bakolagana babiri nnyo bamikwano yamutwala mu basawo ansiraanye Ssenga yatwala Nagawa. Mwafunamu obutakkaanya ne Nagawa. Eh, twagala butakkaanya. Kakati gwe kiki obadde oyagala okumanya? Naye njagala kumanya ddala ekituufu oba omukazi yagenda yagenda ewa Ssenga Ssenga yamutwala okunsiraanya. Kati gwe bizinesi z'olaba tezitambula bulungi. Bizinesi zitambula si bulungi nnyo era nga bwe zaali zaafunamu era ebitulituli. Eh. Kati eno essimu gye wampadde yaani? Essimu eyo okwako eya Nagawa. Ya mukazi wo oli gwe mwafunamu obutakkaanya Nagawa gwe mba ndobesa? Eh, oyo. Kati gwe onaayagala okwogerako naye? Ah, njagala osooka oyogere naye nze mpulire ky'agamba. Kale. Kale ssebo. Mbeerako ku ssimu tovaako. Kale ssebo. Hello? Nagawa. Hello? Nagawa. Wanje. Oli otya? Tendi gwe oli otya? Gyebale. Kale naawe gyebale kani ono? Mbadde nkukubuze kubuuzaako nti eyo biri bitya? Ani ono? Just nkubuuzizaako nti eyo biri bitya? Ani ono? Saagala kummalira budde. Ah, nze ndi musajja musawo. Musawo? Owaawo? Eh, bannange Nagawa. Owaawa? Yogera. Ha, kirabika obadde okyebase oba obadde okyebase njire nga nkulekamu. Ntunula nkubuuzizza owaawa. Iye ono musawo gye mwajja ne Ssenga. Ha, wabula tombuulira na kumbuulira. Katonda yeebala okubye n'okkuba mumpe ssente zange. Eh? Naye bannange abantu lwaki muli babbi? Lwaki muli babbi? Nze by'oyogerako sibitegeera, tuli babbi muki? Wabula mumpe ssente zange. Mumpe ssente zange, lwaki muli babbi okutuuka ku ekyo? Ate kutuuka ku ekyo kuti? munziba obusente bwange ne mumpa ennaku ntono nnyo, wiiki emu bweti, naye nga n'ebintu n'okukola tebikola, wabula mumpe sente zange. Ate biki? Mweko baana. Biki byogamba? Munzibe. Eh? Mweko baana, munzibe. Ate naani? Gwe ne ssenga, temwaŋŋamba nti omukazi tagenda kuddamu kuzaala, ne mumpa wiiki emu bweti, naye obusente bwange ne mubutwala. Bannange, nga muli babbi! Mumpa sente zange. Bannange, kakati gwe kati kiri twakusha ekikulu, nambwe mwekaza nnyo. Mmwe mwennyini mwaŋŋamba nti omukazi tagenda kuddamu kuzaala, era n'omusajja agenda kubeeranga wange. Amazima ga Katonda, mugulu omukazi akyazaala, kyokka n'omusajja wange bajja ndabanga TV, talina wadde kyasobola kukola. Andaba bulabi n'atambula n'agenda, n'okujja oluusi tajja n'amala wiiki namba, kyokka nga mwampa wiiki emu bweti. Bana, kirabika omwana yakunyiiziza, oba sooka oyonsa omwana. Teweekwasa mwana, muveeko temuba mukola, mumpe buwi sente zange. Ate kakati Wabula nze zange mujja kuzimpa. Nze siraba Senga, naye. Kakati gweyogerako ne ssenga. Wabula tombuulira musiru oyo, tombuulira musiru oyo. Mwamala okunziba, kakati era oyagala njogereko naye, era addemu annyimbe buto, muddemu munzibe. Obedda. Kuddamu kunziba, mulowooza ndi musiru sitegeera, era mwagala mubbe. Wabula mwekaza, wabula mumpe sente zange. Nze zange mujja zimpa. Esente tewaziwanze, eh? Saaziwammwe. Sente waziwa bajjajja. Naziwa bajjajja? Bajjajja kyabatakola. Bajjajja bo bakyakola, bakyetoolo. Nemusaba ebiri, simanya mumeka, nenzikwata nenzibawa. Wabula mumpe sente zange, oba si ekyo nja kujjawo n'akadomola k'amafuta, bajjajja mbayiira amafuta. Nze nkubuulira, bwe mutampa sente zange, nze mujja kundaba akanfaamu. Bajjajja sale babayiira amafuta, ojja kuwulira omuliro. Banaakwata. Omuliro mu ssabo. Anti bayinza okujja okubayira amafuta nga tebakoze. Abanafe bali ku layini. Webale kuweereza, Bujingo. Yesebo. Newasa bodaboda gakola. Ye. Naye bannange, abakazi obulogo banaabutuusaawa? Anti nammwe temutuula, mutuuzeeko ku ngabo. Nakacwa. Nji. Ono ka enamoja mugomba yezirogwe. Esebo. Bajjajja nga babbi abo. Bajjajja babbi. Bafere mukama wange Jingo. Ate mubawo emirimu gye batasobola, bo bakole ki? Mususa. Abasisi busimbalabusiza omusajja agenze kwagala kumanya birala, ate kaakati birala byebizuuse. Abula bannange, abakazi nabo tebeewummuza. Abasawo wamma muzirye, akuba eriyo omuntu ajja nga talina namulamwa teriizi. Mubazirye abawaddeyo. Lungi, mwebale tuweereza. Ono Karo wabula bannange, omukazi yagenda okuloga, teddogo lyaddirayo, omwami takyabeera waka. Eh, abakyala naffe twasukka obulogo. Eh, kasita omwami ategedde omukyala kaabala. Bannange, mbagala nnyo ba mikwano. Ono Karo. Kale Karo. Abasisimuka, mwasize mutya? Mwebale kutuweereza. Omukazi kabamubbe, kabamubbe bannange. Eh, baleme okugenda kubasawa mbu bagenera basajja. Kati okuzaala kibi? Ono Jimu Nakirebe, mwebale kutuweereza. Abuusiza, okuzaala kibi? Ye okuzaako ebweru kive yali abasoose wangi. Mutwale eri, nammwe mutuuleeko awamu. Sisimuka buli ku makya n'omukunja Nakacwa Nakacwa ne ne Amat. Amuntu mu balanguzi.